ayoba belanga simu ngoba tutawana nakutandika teka ko sene simaza message simaza sene tandika kubira abantu kasolo downloading ayoba nebera ku simu yo osobola kuweza message za bwerere message najifuna ateranga mukama nayamba kyo kuno cyo kuberanga atoka katiriza because ekyo kikujukiza obwongo babukolanga buli 10 ku kinnacho buli kimu kyokolanga kiramba ddala bulunyo katwagala okuberekeza banaffe abatulabya ku NBS television mwebale kutambula naffe mwebale kutwagala mwebale kulaba uncut kalakata insibuko ya mazimano e Kampala era gatako n'emirirwano wamu ne East Africa ne Africa the whole world at large mwebale kulaba namwe abatulabya mu outside countries twagala okubanga tuberekeza kati abasanyuka munzikize mbongereyo odalo sematalo lumululabye yesa watemberenga mbongerayo mawulire gaffe amalala kakati munanga abantu ba people power basabye polisi ebatangaze lwaki omukulu Sipapa ajange ewaabwe n'abalumba mu promises zaabwe z'ekamocha n'abakuba mu amasasi ale n'agenda nga talina de n'omusango oguli ku polisi nti oba kale anoonyezebwako oba ki olunaku olwaleero spokesperson oba omwogezi wa people power amanyikiddwa nga Joel Sonyonyi avuddeyo n'asaba n'agamba banne abakulembeze b'eggwanga lino n'asaba abantu abali mu security n'ababuuza bannange Sipapa twamukola ki okubeera nga jewaffe n'akyankalanya n'avaawo nga talina de n'ekikuka talina ngeri yonna gy'asobola kubeera ng'akola ki avunaanyizibwamu era munnange twogeddeko n'omwogezi wa CID ekibuli omukulu Herbert Twine n'atugamba nti poliisi yatandise okubanga enoonyereza ku musango guno ogwa Sipapa era nga essaawa yonna bagenda kubeera nga bateekamu ripooti singa asangibwa ng'alina kyabadde akola ku ekamocha wa kuvunaanibwa ebyo twagala okubeera nga tubibalekera mubiwulire nga muva mu matuuko ga mubyewulirireko nammwe mukakase nti ffe ankati kalakata story tugikuba 360 saidi zonna tuzikola ki tuzibatuusaako. Sipapa oye! Ekyavuddeko kuba amasasi simanyi ye Sipapa nga ye kyabaabala oba abala ndowooza waliwo omuzimu ogumuliko nga gwamutuma sooka kuttayo muntu wa people power. Sinenzi kyenjagala okubuuza gavumenti enoonya ababbi b'enkoko nenoonya ababbi b'obutaala lwaki tebakwata Sipapa nga Sipapa yaani mu Uganda Sipapa kyenjagala okubuuza yaani gavumenti gwe tasobola kukwata. Sipapa is a boy from Tororo where I come from, the same village. The money is wasting to do all what he's doing all this. Why can't he go and spare that money for his parents? Because his parents still sleeping in a grass-thatched houses in Tororo. Tumanyi Sipapa oyo kyayagala yayagala mawulire nakulabisa bagambe nti abantu ba people power bakozi bafujjo banange fete tuli bakozi bafujjo twagala buyinza naye mu mirembe kasajja gwe tukimanyi gwani tumanyi oli kifeesi oli mubbi naye tukukakasa gwe bone kika mu kubo lyaffe tugenda kukolako. Waliwo omuvubuka ayitibwa Sipapa yakajja kati mu bitundu bino awali ofisi zaffe emirundi ebiri yasooka najja ku ofisi yaffe eri waggulu wali nakuba amasasi naki ng'asoomooza abavubuka eggulo yazze kumpi ne ofisi yaffe yawano ku kitebe kyennyini era ng'asoomooza abavubuka ayina abatambula nabo bonna balina amamundu bakubye amasasi mu geeti yaffe era n'omuvubuka omu yafunye ekisago wano ku feesi kati tubuuza poliisi kuba poliisi ne bwe yazze eggulo yamuwerekedde buwerekezi ne muteyazze musiba yazze muwerekera kumujjawo bulungi era yamututte twagenze okulaba ng'ali ate ayogera ne bannamawulire naki nga poliisi emukuuma kati tubuuza poliisi etunnyonnyole eddemu ebibuuzo bino Sipapa yaani akola ng'ani emmundu zino zatambula nazo n'abavuka batambula nazo ababeera n'emmundu bazijjawa ekyokusatu akolera poliisi operative wa poliisi batubuulire ekirala yali waggulu w'amateeka. Twafunye amawulire ago nti waliwo akavuyo akabadde ekamocha ng'ate kalimu omwami amanyiddwa nga Sipapa. Akavuyo ako kabadde kavuyo ddala nga kyenkana kadde kagenda kutwaliramu abantu balwanye ne beekuba naye ate ne tutegeerawo konti emabegako weeks nga 3 omwami ate y'omu yali mu mbeera nga era mu bitundu bye bimu nga ayina yeesanga mu kavuyo kakati polisi ya Kira yagulawo musango era ne wa summons ne muyita naye ate ekyomukisa omubi n'ajeema n'atajja kakati bwe twafunye ebyo ate ne OC wa CID w'Ekira n'ategeeza nti bali bagulawo case efaanana bwetyo ffe ne tugulawo yaffe ku CID headquarters era wenjogerera
entegeka yonna weeri tugenda kukozesa amakubo gonna amatuufu agatuweebwa mu mateeka agatuweebwa tulabe nti ono omwami ayitibwa abuuzibwe kyabadde akola n'akavuyo kabaddewa. Poliisi erekerawo kudisa bannayuganda bana tituli baana bato. Poliisi yeyajje nemuwerekera nemujjawo era yakubiniti ya gaasi nakibi byabaddewo so kati poliisi wegamba nti bigenda maaso tebimanyi ate batubalemuko ku magezi. Sipapa okuva lwe nali muwadde warning yali akendezezza okubeera nga yeeyisa mu neeyisa ey'ekitemu naye nagenza okulaba ng'ate olunaku olwajjo akomawo ku headquarters zaffe eza People Power ng'akuba amasasi era n'abaana baffe abasinga balumiziddwa mu mbeera eyo. Naye nteeka IGP ow'eggwanga Uganda ku nninga n'omwogezi w'amagye ne CDF General Muhoozi mutubuulire Sipapa mu magye ali kulanka ki? Sipapa mu military ali kulanka ki? Sipapa mu police ali kulanka ki? Sipapa mu SFC ali kulanka ki? Sipapa mu LDU ali kulanka ki? Bwe balemwa okutunnyonnyola Sipapa lanka gyaliko fenga bannayuganda tugenda kunoonya Sipapa nga segirinya nyina emiguwa tumusibe ku miguwa tumuteeke ku mpingu z'emiguwa because ffe gye tusobola okufuna tukubire poliisi emulira etuliraanye egendo ne Sipapa. Bayingira ebintu bye badasobola bo bagamba nti no bali mu struggle ate nga tiri muntu eyabatume kati wekubanga kubayigiriza ekintu kye bayita struggle nze wemba nnungi mu Katonda awo nagenzewo ng'abantu babo bakamba ate nga mulimu abaana tebavuga beetaaga obuyambi ate nga mmanyi balina olugezigezi n'eddalu okitegere balina n'akamanyiiro batandikira ku mukama waabwe kati nze nagenzewo nga mmanyi ebiyinza okuddira byonna temanyi nti ntambula ne mulwange yabbeeyi bayinza ogikuba ettaala bayinza okugenda birwamu byonna mba ogendayo ng'obisuubira kubanga wali abayi abatategeera abasinga nangesinga bali awo kulekana bulekanyiza eggwanga okitegera kati wenabaddeyo byonna nadde bisuubira kati omuntu ali mu sitwaga entuufu omuntu wajja nakukuba ejjinja toyogera towoloma kuba teri abayakutuma nze kenyini gwe bakuba emmotoka yange sinabakulaja nayadde mugisasule omuntu ali mu sitwaga entuufu gwe bakukuba tolajana ntera kulaba firimu nga ndaba badduyi basonga gwe bakubye bamuleka ne beeyongerayo mu maaso kati omulaba bagikubye ejjinja nesaaba waabidde kubaolidde nga bagenzemu nga manyi tebalina mpisa okitegera ti newe bankuba ejjinja nibadde sibawaabira obakuba naawe nobakuba okitegera oboozi oba olina amaanyi nga naawe olwana batosobola ngaodduka atasobola yadduka naate kati olubakonako neoba tobakonyere kumala neokuleekana bagenda balonda emirambo mukubo mujaako okitegera accident ebadde ku luguudo ngaoyo waabwe okitegera buli ekiriwo omulambo ogufudde omuntu gwe balonze nga bamwambaza engoye za Papa Bobi Wine ngaamukuba ebifaananyi ng'agenda ekweru mbu abasente bamuwe sente yafiiridde omuntu omulwanyi ow'amaanyi nabalaba basonda sente tebalinawo sente bulungi singa badde mu byokubanja ngamba bangi era mbadde ngagenda ku poliisi twalemu tundula oba kiri kirandukulizoyo kye baakwata nkitwalemu ndipulesinga endabirwamu yange basize endabirwamu zo z'emmotoka zonna endabiramu bajasizeemu n'ettaala kati awo mbadde mmanyi nti tundula egattawo oba landikulizayo eninga negisabayo ku poliisi naye naye erina emisango mingi naera nayo kukuba mu mmotoka zaabo bobaine balina okuba mu bugumize sagala balowooze be basinga okwagala nnyo enkyukakyuka naffe tugyetaaga naye ani bituzaako kuba bumwentasobola kufuga Sipapa bagamba ani yakutuma mbu buli ssaawa obeera obakyojjo balumbagano bo be banjiikiriza ekyavuddeko kuba nani kati kalakata nyuma wabula ffe tujakanya kubatuusako mawulire ga entertainment industry era nga go obanga oganoonya onookawokawo osobola okubeera nga ogakola ki ng'ogasanga kakati munnange twagala okweyongerayo n'amawulire nga gano siga mulala wabula omukulu amanyikiddwa nga Male Mabirizi ono yavaayo emabegaawo n'asaba credentials za Bobi Wine n'agamba neetaaga okumanya omwami ono yasoma teyasoma era n'avaayo n'agamba nti yesimativu kuba emyaka gattako ne qualifications zaani za Bobi Wine n'azitwala ne mu kkooti wabula kkooti olunaku olwaleero evuddeyo n'esibula omusango guno egamba
ebyempapula byonna babikomezza eri ebbali. Ono Malema Birizi has vowed to appeal to High Court kubanga agambye nti bano balabika tebamutegedde balabika tebabitegedde wabulanga kooti yeeragidde nti kwegamba ensonga zino zibadde empanvu era nga woowulira tugenda kuba nga tuzibatuusako ku Uncut Kalakata. Yeseegirinya asaba Uganda Law Society to rein in on Malema Birizi nanga nti kati abantu bwe bati be bavumaganya profession eyo y'abalooya toyinza kutandika kuteeka abantu bwe bati mu bifo bwe bityo kwegani babeera nga beyita abalooya ate nga bavumaganya emirimu gyabwe. Wano ku Uncut Kalakata tetwerya ntama tetwagala kubanga twogera bitali bituufu katubatuuseeko Malema Birizi n'ekigenze mu maaso mu kkooti wamu ne Seegirinya batubule ddala ki ekigenda mu maaso. Under clause 3 of this article, the letter filed in court dated the 8th of September 2020, DPP has a right to appear in any court. Ne omu ku bannamateeka ba Kyagulanyi Ssentamu twezeba ne Wakiso olw'ensonga nti omu ku bannayuganda yajja wano omukulu Malema Birizi naggulawo omusango gwenza okuyita gwanagwomala criminal ku Kyagulanyi Ssentamu ng'ayagala kooti eno ebeeko ne bwemuvunaana ku nsonga z'obuyigirize bwe n'emyaka gye. Era kooti yaweereza ekibalwa kibakuntumye bakuntumye ekimuyita criminal summons ezimuyita naye olw'ensonga nti teyakimukwasa ye nga Ssekinoomu twabisoma busomi mawulire tuzze leero olwaleero olw'ensonga nti tasobodde kujja abadde n'ebyokukola ebirala era tuzze ne tusaba omulamuzi nti ekibalwa twakiraba naye twakirabira ku social media kkiriza omuntu waffe omu olunaku olulala abe nga ajja okweyanjula mu maaso go. So omukulu yawaaba Malema Birizi abadde agaanye ng'ayagala kooti etume ekibalwa ekirala kibakuntumye arrest warrant basobole okukwata omubaka w'Ekyaddondo bamuleetere ku mpingu naye omulamuzi akkiriziganyiza naffe n'agamba nti tekyetaagisa ono omuntu asindise balooya be balaze nti tasobodde kujja leero. So omulamuzi n'akkiriziganya naffe nti tukomewo nga 22 omwezi ogw'ekumi. Ekyokubiri nti gavumenti oba ssaabawaabi wa gavumenti DPP alaze nti alina obwetaavu mu nsonga zino Malema Birizi zeyateekayo era okuyita mu ssemateeka n'obwayiro bw'amateeka asabye omusango guno agwetwale agweddize era ndowooza olw'ensonga etegerekeka nti omusango ogwo guba gwa Uganda yonna so kyalibadde kirungi gavumenti nga yekolaki yegutambuza naye ffe nga ttiimu Kyagulanyi ekyo si kyekikulu ffe tumanyi nti gino emisango gyonna tegirina makulu gigendererwamu kutumalira biseera naye bwe tuli bagondezi b'amateeka tuteekwa okuba nga tukola ki nga tubeerawo gyemigime ku misango egikyalibadde na mu kkooti twalibadde tukola ebintu ebirala ebizimba eggwanga. Omulamuzi akanyiza naffe kyekibadde kisinga obukulu nti Kyagulanyi twamusaavinga empapula n'azifuna ng'ensaavinga eyo gye twamusaavingamu eyokuteeka summons ku geeti yaki ya kooti ye. So omulamuzi agamba eyo effective service twakola ki twamusaavinga. Kati omulamuzi kyalemeddwa okusala era kyendaba watomeredde nti alemeddwa okusalawo ekintu ekisinga obukulu kyenakola ki kyenasoose okumubuuza kyabadde alina osooka okusalawo asobola okugenda mu maaso n'abaako kyakola kyakyo ntaliiwo oba tasobola. Ekibuuzo kibadde kisinga ekibadde kigenda ku constitution article 28 egamba nti omuntu alina obba mu kkooti nga tonna bakubaako kyonna kyonna kyokola ki nga nabaako kintu kyonna kyonna kkooti kyekola genda mu maaso. Akati omulamuzi ono Nyadoyi Esther kimulemye ekyo nti alemereddwa okusalawo ekintu ekyo n'agenda ku kisonga nti simanyi tajja kuyishunga warranty well awonyinza oba simwakanya okuba asindisa balooya kakati n'amala najja ku kyokuteekinga over omusango. Ekisooka mbagambye nti omusango guteekinga over accused alina okuba mu kkooti ekimulemye okukola nti accused tabaddewo mu kkooti. Naye ekyokubiri omulamuzi ayinza kugamba mu DPP ajja kujjangaawo talina nsonga gyawadde nti omusango ngutwala. So sigenda gondera kiragiro kyekigamba mbu nkwate obujulizi bwange mbwe gavumenti sijja bujjwa tujja kutunka pa ku kkooti eddako watugenda mu list tujja gendayo kubanze ngambaze nga private prosecutor nina obuyinza obwamanyi ku musango gwange gavumenti obyagala okugutwala erina okweta obujulizi obumala okwakasa lwaki erina okukola ki okugutwala. Namusonyiwa ekisookera ddala namuwa ssente nga ngambye agenda mu kkooti ya East Africa nti agenze okwowabira mwami Museveni tiyabba akalulu. Ekyokubiri yagikwatako nemuwa ssente nga guno gwakatambuliranga
byaggwa bitampanga accountability bwana Mabirizi Segirinya yeetaaga accountability ya sente ze yakuwa yadde omusango bagukujjeemu kubanda biro kyakwata ebisubi neera n'okubanja sente zange nkyagenda maaso n'ozibanja nkugambye Mabirizi namutaddeko dda bakooti bulooka bamunoonya kinkoze bubinyo bagenzo tuuka ewa Kiso bwe omusango bagumujjeeko n'adduka bakooti bulooka badde bamuzingiriza ku gate n'adduka era sigata duse kasingali mabega wa mitayimbwa lwekyo twakwata sente tuzimusondera kyagenza mu kooti ya East African tatuwanga report byaggwa bitya byaggwerawa nolwekyo mubanja okujjako nga ayise press conference nanmbulira ti sente Segirinya zo 1% bweziti zakola mulimu gundi na gundi naye ekyo nga takikoze nkyagenda maaso n'okumbanja ate nali muyambye nga mujjiddemu amagoba because Segirinya nze n'omusajja musiraamu sikiriza muli banze njagala zeze nnyini ze nakola ki ze namuwa naye singa nali ngenze nti zazaala nandi badde mubanja obukadde nga 2 bwana Mabirizi naye njagala zennyini je zamanyi nti ze yatwala n'olwekyo zetwetaaga era sinza kumusonyiwa sente ezo because yatandika olutalo alumalirize kati Mabirizi aleme kundowoozesa nti siroya DPP bw'ataking over omusango kiba kiwedde ne bwogenda mu Supreme Court ne bwogenda wa kuga Mabirizi atandise okundetera embeera erowooza nti siroya kyokka nyina mukwano gwange omba muyita Kamukama asika chapati walinga ku LDC yanga nti Segirinya Mabirizi otajja nkwano mu LDC kusomerawo wabula ayina waagula chapati yawo ndooza buli wayita ku LDC bw'ati yalowooza nti yasoma amateeka n'agamaliriza twagala okutegeeza nti ekibadde mu kooti gavumenti esabye takinge over omusango guno newankubadde nga Maleya guleeta egenda kuba nga gutekinga over wabula ye Malaga neva omusango gukyali gwange era ebintu bino bwakubyongerayo wabula tetwagala kubeera nga